Beloved, I welcome you on Forum Gotham Kaba to wear a new Satuaga and Yomikwara in a gemu since the Pulava Amanya Gang and Zemusumba Asha Mikisa, Obukuba Sumba, but Doctor T. Yes, Eranga to you one see Eran Sumbiwa, Omosumba Sara Mixamama Fe, Rachita Fe, Munyumbeo, Eduardo Gilga, yes, Munan Kurabie, Etiwa Voso Gilga, yes, I think I to you one see Echidi, Echomo Sumba, Saba Sumba, Nay, yes, Pisto, yes, Omsumba Sumba, Gatu Kozabunji. Ya tuli yao mukama tukoze omuloji tubaga nnyo abalabi baffe ku volongo to mwebale nnyo okola omulimu ogwetendo. Yes, simu yange eri 0705 729582. You can reach out on us. We love you. God bless you. Pastor Asha, abantu bangi bagamba nti amakanisa gabatami. Yeah, abantu baga nti katutulage wansabire wa nasabire wa gundi nakola kino nesabire wa gundi nakola kino kati nsabira waka. Thank you, Dr. T. Emu kusonga eno songa nkuru budde bwe tulimu mukama atuwe kisa anaye atulaba osoloku bango tegera nti Katonda e Katonda webifo etinyagala osoko chiingize mudachi kazi nentono nti Katonda e Katonda webifo era adira makanisa nate kama basumba bwe nagateka mu bifo bye ebyenja wulo gasobola okubeera ekitangala kyokka kituufu maji amakanisa agenjawulo agasumbi bantu ab'enjawulo mu Uganda gafuuse ekizikiza ne bakola ebintu ebyewunyisa ebintu ebikaabya ne basiyaga ne babba ne bakola ebintu ebinyiga omutima gw'abaana b'abantu n'obanga otudde wakakaakano ng'ogamba nti sijja kugenda ku kanisa kansabire wa awaka naye njagala okuzzaamu amaanyi oba n'okugamba ezzima nti newankubadde osaze okusabira awaka nakyo si kituufu mu butuufu bwakyo. Abraham mujere sabiri mubitu mulabanga mukama amugamba ali munse nsubize nsi yona eno ya mukama ne mukama amugamba jangu kutwale ku kifo tutambule nawe na kusatu nkulage kifo wono oteeka sadaka yo. Yes, so kati wali mu kifo bawe kifo kati kanisa wo sabira eba nsonga nkulu nnyo nja kwenkarejinga nti irrespective of what has been happening to you totula okutula wakano nebera ku TV nebera ku radio kirungi naye waliwo ekisukuruma bible kanti ababiri abasatu we bakungana it's not a wave issue we bakungana mu kifo ekyo ngogeza nti nyizo kubanga ndi mukulaba Benny Hini nga ndi ku TV na ali mu kanisa entufu obanga ndi kulaba TJ DJX yes nganza basumba ba Uganda na bawumula ninga kangende na beti DJX ana ye bakanisa very true choke ezimedera mu kintu ekyo nti we wawa izo kwa basumba wa bawumula mu ne waliwo ekanisa entufu ekanisa entufu yeriwa ye kanisa kiza mu Kristo Yesu ye kanisa ekiririza mu kigambo kya Katonda ye nti bo otula no ne basomesa ekigambo kya Katonda ngomweza agira kusomesa ekigambo kya Katonda era bakulage Kristo kanisa nja kusaba ojinonye tuweza kugamba nti makanisa gonate galiwo olokuba nti wakosebwa kitufu wezo kwa wakosebwa ne amakanisa matufu wegali mu bifo ebyenjawulo ofuruma no gambo kama ndage kanisa tufu no ofuruma ojinonye ojja kujizuula mugada wange waliwo abantu abagala okulokoka ya bakoze batya ngoyagala okulokoka gwali eyo kubanga Yesu yekkubo n'amazima n'obulamu leero tuyinza okuba tulina obulamu enkya tusobola okufa bwe tufa waliwo omusango ogwo tuguwangula oba tuguyitamu bulungi kubanga Yesu ye mulokozi waffe kati kikulu nnyo gwali eyo andaba ayagala okukkiriza Yesu Kristo okwatula okukkiriza mutima gwo n'omwatula nti ye mulokozi wo olwo nno obeera olokose era bw'omala n'ofuna ekkanisa mw'otambulira oba mw'otuula n'oyigirizibwa ekigambo bw'oba oli eyo nga wali agadde okulokoka nja kusaba oddemu ebigambo bino essaala eyinza okukulungamya saala nnyangu nnyo kasita okkiriza Yesu Yesu omukkiriza mu mutima gwo bw'oba omukkiriza gamba nti mukkiriza kanjala oyatula bino ebigambo ng'ogamba bw'oti nti nze Asha Mikisa yogera erinnyayo nti nze neeyanziza olwaleero njatula n'akamwa kange kubanga nzikiriza mu mutima gwange omulokozi nga ye Yesu Kristo era leero ndokoka kitange nsaba onaze n'omusaayi gwa Yesu omusaayi gwo gutegeeza obulamu ompa obulamu bwa Kristo leero ndi mulokole erinnya lyange lisangibwa mu kitabo eky'abatuukirivu amiina leero oli mulokole funa ekkanisa w'osobola okugenda okusabira bw'oba toyisobola kubaana kanisa osobola okutukubira ku ssimu oba okufuna omuntu yena gw'olaba nti mulokole esimu yange eri 0757 729582
osobola okusisinkana n'okuba kasimu mwene wena batukubidde ku kasimu mwebale nnyo mwebali eddala mukaa watuwera omukisa waliwo abantu abasitwagolinga ne marriage yeah. balina obuzibu n'abaami baabwe balina masturbation bafuna ebirooto ebyentiisa yeah. bafuna okukaluubirizibwa emize okunywa omwenge rejection n'ebirala bakoze batya nga bambi olina omuze gw'otambuliramu nja kusooka neebaze bannaffe abadukubira ku vulongoto abatu abankubira ku ssimu abampeeza ku messages mweyo ensonga era tubalowoozaako bulungi mu mukama waffe kubanga tulina embeera egenda otukola bulungi ffenna kyokka naawe ayinza okuba ng'okyali eyo ng'oyita mu mbeera ey'emize egy'enjawulo sexual katugeze osobola okuba ku namba yange osobola okutusisinkana mu ngeri embobe endala nga kyetugenda okukola kiri kimu kyokka kuluŋŋamya kujja eri yesu ono alina amaanyi eri ebintu byonna ebintu byonna byonna ebisoboka emize gisobola okugenda wansi emize gisobola okuggwaawo mu kristo yesu masturbation asobola okunvaako masturbation lusobola okufuuka olugero mu kristo yesu siwaddeyo na kikumi obanga nga tuwaddeyo wadde n'ekikumi kubanga mukama atuwadde ekisa okusobola okukola omulimu guno obwana ye atwesigisiza kyokka naawe ayagala osobola okubeera ng'oli mulamu bw'oba olina emitawaana mu maka go with your family emitawaana gibaawo mikwano on these mountains of influence yes emitawaana gibaawo naye in any way tosooka kuddira kuteeka mu bwongo bwo the reality of divorce wanga ekyo sitaani kyali mukola mu ggwanga lyaffe kuteeka mu ndowooza tegeera nti emitawana n'oyo gwogamba nti kati asinga kwoli I'm telling you naye ajja kubaako a point of weakness here and there so kakati oba oyina etawana mu marriage contact us we can speak to you again and again essimu ng'eri 0752 7295 82